abantu abasinga bali bamenyesa amagulu emikono n'ebifuba n'abalala nga bali mu nsisi etalo gyeka. Waliwo omukyalo ono bambi eyali awanjaga olw'okuba amagulu ge gombi gaali gawagamiridde mu byuma era nga bonna balemeddwa okumusikayo olw'obulumi obungi bwe yalimu. Ennyonyi yeedomolera mu biseera byaba bulogulo era mu kaseera mpawe kaaga enjuba yali etandise okusambyako. Budde obwali bunyiibanyiiba awo omuzira ate gwatandika okugwa. Wira lukyamuzi kapiteni w'abazannyi awo yaweera ebiragiro ennyonyi erongosebwe munda babudamu omwo. Okukola ebyo byonna nno nga bo olutalo bakyaluyita lwa mannyo weno anti nga basuubira nti obudde bambi bwe bunaakeerera ng'obuyambi bumaze okubatuukako. Kazi babaabuwe ensozi mwe baali zibakongoola. Abamu ku bakaawonawo bayingira mu kasenge k'abagoba b'ennyonyi bagezeeko okukuba essimu bafune obuyambi. Mu kasenge k'abagoba b'ennyonyi basanga omugoba waayo kafulu walakira takyateganya bafumba ate nga ne munne mu Kenya naye asigaddeko kikuba mukono anti bambi bombi baali bawagamiridde mu gogolimbo w'ebyuma by'ennyonyi mwe baali batakyayinza kwetakkuluza. Bannaabwe baatubagira n'okubasikayo naye ssebo nga balinga abawala enswaswa kulwazi era bambi balwaddaaki ne bababuukako bukumbu. Bukenya yabalaajanira babuwa akabundu ke wakiriye kuba ekyasi afe lumu naye bo ne bakomba kwerima. Kakati n'essimu gye baagenda okukozesa baasanga tekyali mu kakola. Bamagwe ne babula okufa ekkabyo.